bakazi bwana mluwezira rawu munabuzo bazabwerere kamumenga tajivuga omwana wo musomera bude ku university avugerwa wu no muchala afumbi emyaka enavugerwa yeyo abadde afumba bwalia mu musingo loza kungu sinaona temudoga zawadde ajigula ompadde ki Izi abadde agula emmere gy'obadde ofumba n'engula sabuni. Okumpita mukyala Mazinga, ekyo kitiibwa kyakumpa motoka. Tonesiba. Ate ani akwesibyeko nawe. Sigwo kyogedde kumpi. Bwampita mungi. Wama tutandike sho soko babuli ebiri mu sho. Kuba sina bwenye. Okyali ku program ekya Kya Wiikendi wakatandika tusimbudde tuwera kwera bingi nnyo ebifudde mu wiki. Abagenyi baffe nga bulijjo babeerayo eri side maso gye kiggwera ate ngaate ku guno omulundi tulina ebintu eby'enjawulo bingi nnyo naddala ebifudde mu wiiki bineeno bingi nnyo ebitta waliwo ekinyize ku mutima bambi omukyala kusiima Irene kusiima bambi ye story eno njagala nnyo buli ali yawulira yes njagala story eno tunatuukayo ogiwulirize n'obwegendereza naawe ofunemu omutima obukola ki oguyamba era ogusaasira nayeayamba naye tebasiima tobaale tukyayamba wakyakaliddewa nga kujo gye tutandikira ebirooto byaffe n'otukubira kasimu ne tunyumyamuko naawe sipiidi ya yiriyiri kakati awulagwe wakyakaliddewa mukwano nkyali mulwadde ecupa njimalayo leero medusto wakyakaliddewa twabaddewa Samu yeyo. Uwa. Lukoba, ni abanti bishi. Eri ku Pulesti. Ante bufo wa mbuli inga busatu. Wawe kwa hatu. Halo. Halo. Kale munange, nawe wale kuchuni. Ono mama nalo. Mama nalo. Mama nalo, ngoje wale kwa mkwane. Wanji? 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 Kukuma ya muna. Na yenga mbubo yongela na ye. Nga, akuchari kutu na yenga. Ba wa wa wala atali muzikiza dalaka tukulira katabuze miezi ngeta no mbaya fa ejirala omuntu nolo tanga landlordi wa kwa desene ate na mara na kaba na landlordi musoti nga hizo kujana jacket bat Dali mazibu kufuru. Nechi nechiroto choroto mtunga ya gula. Omuntu ya yenzo kwa yafu. Halo. Kale munange na weba na tuninga. Mkubanja. Nga wabula. Nani manyu wagenda kucheyo. Juguli jenjori. Bagenda kujja bagenda kujja walose ki wakyakaliddewa siwulidde walose kibo ababi b'amabaki Ne ba ne tuli bubi. Kole bubi. Ne ba minister babana. Chimala tata. Makanika watu internet wa kayo. Tuyanze nini tuwa. Omambe walose? Walose. Amaru. Hello. Desebu. Hello. Hello. Neti waka wagwa. Neti waka. Sikiri ya nye. Hello. Desebu. Mwasuze mutia. Burunjo butagambi kawasuzo otie yu. Tuku ila tata isawo mubaka. Basile uruji mazi meyo. Yidi wajikute. Tue anzi gendo za masimu. Agala shoka kwe uri ya kutivi. Bambi. Nefeno tupa tukulida. Feno tupa tukulida. Neba ganda waba kulida. Wajia kubu ulida. Na abalimi bo. Ndoza tukenye dara mbiloto tulabe. Kwa muna nga alota. Tuweleze biloto vya tuja kwa tulibu ula. Esawe no katulabe. Balo sechi era bitegeza ki. Ngato mbuza jina chakalide. Wachakalide wa mazi. Ku Forest Resort. Kulabe tukumba. Tuwabadao mulae vuru koba ne King Michael.
Tika tichiri chifo cho awula jinjagala nkutwale soko sike kumpeo enyuma yemiti ejili fresh. Ole ndo akuntu anga ni mrado ntwale nga. Ati mkutwale ngo ni mrado alawo mfile kwa mukuchakala. Mama katukomeo katulabe biloto tukomeo nenga abantu siba. Cha nozimba omubiri gwonna munnange Caroline ekyokulota ebijanjaalo ebyengedde gwe ne baganda bo kintu kirungi biba bibala kitegeeza mba mugenda okukola biba bijja kuyita mbibere nga birungi naye ekyebisaanyi kino ebisaanyi oluusi kaba kabonero k'abalongo bandabula ng'ayagala mufumbe ebijjulo bye abeere nga abata ate oluusi ebisaanyi bibika okufiirwa ate olulala gaba malogo somu naye Caroline oja kudamu wetegereze okusinzira ku bulamu bwo oja kuba otegeera ekituufu ekinaba kituusewo mbaasaawo addako Ismail Walukaga ogamba nti bulijjo oloota ng'oli ku ssomero nga musoma naye 1 week ago ogamba nti waloota ng'ofulumye geeti y'essomero eryo nti kati oloota olirabira wabweru munnange Isima ebirooto biri bw'oloota nga ng'oli ku ssomero byali byakudde mabega naye kati oloota essomero walifuluma olirabira wabweru ng'era otandise okupikinga mu by'okola oba otandise okubanga otandika okwambuka mu mirimu gyo oba okusinziira by'okwasaganya nga gw'omuntu addako Irene Buyenga ogamba nti waloota muganda wo ng'akuwa omutwalo munnange Irene okuwa ssente akaba kabonero ka bwavu gezaako nnyo okwesabira kireke kuba nga kikola ki nga kituukawo n'ekitala abasupaddya bange ekyoto kyonna w'okiwulira nga okiroose n'oba okiryo mu ttumbi ekirooto kitegeera munno okoze ki okiroose fukamira osabe okisazeemu kireke kutuukako kireke kutuukako oba ebintu byonna ebikubaddeko ebibi oba ebikutuuka ebikola ki bikutulemu kweyo essaawa gy'oba osisimuke demo bireke kubanga bikola ki nga bikugiranga nga bingi buli kaseera oba bireke kubanga bikutukiranga mu direct ebimu oberenga obikendezezzaako Katonda aba wali buli kaseera abajja kuwulira esaala zo addako nango bijowani ogamba nti walose ng'osogola lumonde ne jjajjaawo munnange jowani okusogola lumonde kaba kabonero kafiirwa so yinza okuwulira afudde oba gwe kennyini n'ofiirwa addako Asiati ogamba nti oloota nnyo ng'okw'amazzi munnange Asiati si kirungi okuloota ng'okw'amazzi waliwo ebikuzza wansi kati gwe kennyininnyini gw'olina obirwanyisa n'obeera nga oyambuka addako Mulungi Masha ogamba okuloota ng'ozimbye ennyumba kiba kitegeeza ki munnange Masha ebirooto byo bibeere bigazi nnyo mu ndowooza yo nawe kennyini okubanga okirowoozaako ogamba luba ddi n'enzimba ennyumba ate nga nnene Oliver Nawulime ogamba nti waloota ng'okuba mujjawo ne taata w'abaana bo nga bakudduka nga mujjawo ayogera agamba nti teyamanya nti omusajja ayina omukazi munnange Oliver mujjawo munenye mpola akulagala mu kyoto mbuno teyamanya ate mukimanyi bulungi nnyo abasajja balimba n'omala emyaka 5 nga tomanyi nti waliyo mujjawo ogenda okumanya ng'omulabye oba tolina kyamukolera muleka afumbe ate naye takuyinaako obuzibu addako Lydia Nangobi ogamba nti oloota nga oli mu bbanga munnange Lydia ojja kuba osukkuluma ku level gy'oliko obeere nga weeyongera ku ndala kyekyo kirooto kyo ky'okuloota ng'oli mu bbanga addako Jackie ogamba kino si kirooto naye olina boyfriend wo maama wo bwe yakugaana ng'oli ku institute nti naye okuva ku olwo wansi wamerayo akantu akalinga akanyama ate nga tewakalina munnange Jackie boyfriend yo osobola omukyawa olaba oba kavaawo ate n'ekirala maama wo akugambanga ekintu munnange tokola kino munnange ekyo kireke ogezangako okola ki ogezangako okukireka kubanga eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba abakulu balabira wala
netugeza kwa oba wakanya. No mtu wa mlala yenda mzadde wa gato kola chino, da chino, kola chiri, chino chireke, geza kwa omu uliriza, orwe vizibu obie wala mumaso, atino utaandika okwe jusa. Kubanga na uba ufumbo, nga temuli mkisa kwa mzadde, buo nyavo nya, bitu kare bigota na, usubula kufuna embera yonna ekulemesa, nga oina kuda wa daddy oba wa mami, na abela nga akuo mkisa, omuzadde wo, gwe mkisa ogwo kubiri, ngojepo ogwa katonda, gwe mkisa ogwo kubiri, gwe mzadde wa ino kuwa, bulichimu chivele nga chikutambulira bulungi. Jowante shosha vile, obuza anti, okulota nga oda kusomero, chiva chitegeza chi. Munanga jowante na wagamba da, echilote chiva chitegeza kuda kwa mabega mubyokola. So oja kuda muko mabega ate umare oburuke. Okay, migisha shiba, ogamba anti walota nga bau akufuka kagari ne mumala ne mugwa wansi. Munanga muna eke mgisha shiba muja kudamu ko mabega na ye muisabide ebitu muja kudambi tenele ulunji mukama katonda na ye mubezi wa mwe adako Farida Anazanda ogamba nti olota nnyo ebyennyanja munnange Farida ebyennyanja ebyo kaba kabonero ka mudibo ate mu ddiini ojja kuba otandika okuweereza Mukama ate mu byobuwangwa oyo abajjajja Mukasa ng'alina kyakulaga addako Nagadia Fiona ogamba nti olota nnyo emisota munnange Nagadia waliwo abakusindikira amalogo oba ebintu ebikyamu gezaako nnyo okwesabira obeere nga tebikutuukako naye kasitoola wange emisota eyo gikuluma oba gikutuusako ddala obulabe n'ogamba gwannumye mu kyoto nagulabye ng'omanyi bakusindikidde byakutte gezaako nnyo okubanga byebakusindikidde gw'obyeggyamu naye bw'olota omusota nga guli awo tegulina kyegukukola nga gujja ne gukukyalira ogulaba buli kaseera ako kaba kabonero k'abalongo naye weegendereze nnyo emisota egyo egikuba addako Mulungi Masha ogamba nti walota nga waliwo omukadde akunaaza eddagala nga w'omubuulira ebizibu byo naye olwamala nakuwa enkota y'ettooke munnange Masha omukadde waba yakunaaza eddagala obuba bweza bwennyini kirabika zaali mpyowo ezeewammwe wabaali bajjajjaawo nga bali mu kkunaaza ate ne bakuwa n'obuweza kubanga bakuwa eki enkota y'ettooke so bijja okukwatako bijja kuba bikutambulira oba bijja kugendera bulungi ne biba tebinnaba oba okusinziira by'okola naye gumiikiriza buli kimu kijja kuba ki kitambula oba olinayo jjajjaawe neri osobola okugerera mu nga jjajja mpa ku ddagala ndabeko okusinziira ne mu kirooto wakiroose addako Anekonako yagwa aneti aneti ogamba nti walota mulongo gw'oyagala mmusaba buyambi n'abuuza ate gwe n'omugamba nti oyagala kugulya bizigo na sabbuuni n'amala n'akuwa enkumi bbiri munnange aneti aneti ekirooto ekyo walota mulongo gw'oyagala mmusaba buyambi yes wali oyagala mmusaba buyambi osanga ne mu reality wakirowoozaako dda omusaba obuyambi omukyala oyo osobola omusaba obuyambi talina buzibu bwonna era ayamba abantu bangi nnyo addako Dubai Alaini ogamba nti walota emisota eminene nga gifa waggulu nga bwe gigwa wansi nga gwewese omwana nga bw'olinnya olusozi nga waliyo omusota oguva wansi omusota omuto nga gujja gy'oli nga bwe gumira amayinja munnange Dubai Alaini gezaako nnyo okwesabira waliwo ebikulumba ebibakusindikira ebintu ebibi nera olaba emisota gezaako nnyo ogenda maduuka Wogulayo akabaani obeere nga weenyokezangako funa kakanfa gw'osobola okwegulira ng'okusinziira embeera gy'olimu obeere nga weenyokezangako oteeka mu mazzi n'onaaba owatulisiti paka bonaakomawo e Uganda obeere nga weetaasa obuzibu obwo ggwe awula bwogira nti bw'otyo oyagala kundekera oyagala kundekera buno obulumi bunumi nenga mukama bwo nkumuze ganfa kiri kirala kiri kirala kati ate fa wakuba ku mundu naludde okugwa n'engwa for one month mundu zezolaba gatukyali mu maje musajja yankuba esasi nembuka ko omutwe ne gugwa wali kati ndi mu reality Mazinga siri mu kintu kye bayita comedy
bakube mmundu nekuita mutwe gwali wano mutwe guvako pat gwa wali kati nengulonga yo nenzirukana watu ogere bintu ebiri mu reality Mazinga saka lo yogere bintu bitakwata tudirunda ubona tuyimusemu simbiyo yogedde sibitege eh madrusto gwa Thank you.